Ndowooza nti nze nsobola okwogera ku Alex Mukulu nga consumer w'ebintu byafulumya. Ngenda okutegeera nga y'omu ku bannakatemba abagundeevu aboogerwako wano mu Uganda. Naye nga ye wanjawulo ali mu kiti kikye. Ekimu ffe ng'abawandiisi kye tutasobola kwerabira ku Alex Mukulu nti yajja mu kisaawe ekyali kinyoomebwa, babayita abadongo, emakerero omuntu bw'asoma mu ddidi bagiyita musiru ddala ddala n'ebigwa mu kkowe eryo. Kati abantu nga Alex Mukulu bwe yajja n'emizannyo egiri philosophical, yateeka ati ku ddaala eddala nti bw'owuliriza oluyimba lwe ojjoddemu onkwane wankwana bubi, Namutamba, n'osoma akatabo akalimu omuzannyo 30 Years of Banana, oba n'olaba omuzannyo gwo otandika okuba ebifaananyi ng'odda emabega ku bwongo bw'abawandiisi nga ba William Shakespeare, Robert Bolt n'abalala. N'olwekyo yalinnyisa atyo okumuteeka ku ddaala eddala. Era ojja kwesanga nti bw'oddayo ne mu archives emizannyo gye miyitirivu, abantu abagikubyemu ttooki oba kye tuyita reviews be bantu nga ba Charles Onyango-Obbo. Ne mu archives ojja gendayo ebiwandiiko ebyo bisange. Kakati olaba eddaala kwe yali nti omuwandiisi okuzannya omuzannyo oba okufulumya oluyimba, Charles Onyango-Obbo n'aguwa kolomu namba mu lupapula lwa Monitor. Kolomu namba mu lupapula lwa Monitor aba amaze okulaga nti omuyiiya w'ekintu ekyo ali mu kiti kirala. N'olwekyo eyo value tosobola na kugiteekako muwendo eri ekisaawe kya art kye wali oyita musiru ddala ddala, kati laba eddaala kwe kiri. Eyo value tosobola na kugiteekako muwendo nti obeegula kakadde ka $1 obeegula $50 egya $1. So kyekimu ku bikulu byeyateeka mu art n'afulumya ebintu nga tebiri ku ddaala lya takataka. Aba Oxford be bapublisha b'omuzannyo ogwo ogwa 30 Years of Banana. Kati fe abali mu by'okuwandiika, publisha tamala gakkiriza kuba wawandiise. Era bwe tuba tusengeka ekiwandiiko kyo tuweebuuza n'okwebuuza, bw'obeera mu akademi yaffe gye tuli, jano article ki Kazibwe mwe yafulumiriza olupapula lwe? Ye publisha ki? Era yanoonyeza abapublisha abayaba abatalina na mirimu. Kati ekya bapublisha abafulumya emirimu gye egy'obuyiiya nakyo kikulaga ekiti mwabadde nti si kya bulijjo, nti abadde intellectual, abadde philosopher, akyusizza endaba ya art wano mu ggwanga. Ekirala nti Katonda abadde yamuwa ekitone nga asobola okuyiiya oluyimba oba omuzannyo naye nga guyina amakulu ga mirundi ebiri kye tuyita allegory. Ekyo ekitone si kyangu nga emboozi omwana omuto emunyumira naye nga byasekera birala, n'omukulu n'anyumirwa nga byasekera birala. Kyekyo kye bayita typical literature. Manyi mu journalism baga nti journalism is not literature. Mu journalism empandika story egenda okusomwa ku telefile abantu balina kugitegeererawo. Naye mu literature bwe mpandika ne bwe kitwala emyaka 1000 nga tebakitegeeranga bulungi nga bakyakyefumiitirizaako ye literature omutuufu. Kikirwakyo nti n'okutuusa olwaleero abayizi bakyasobola babuuza naye mulowooza Shakespeare kiki wano kye yali ategeeza?
mu tragedy of Julius Caesar. Kiki ddala ekituufu kye yali ategeeza? Kakati ye Alex mukulu nti osobola okuzza omuzannyo gwa Alex mukulu ogwa 92 ogwa 30 years of bananas n'ogubuuza abayizi aba senior 6 era abawerako ne bafuna F. Kakati kye kitu ky'omuntu gwe twogerako olwaleero eyavudde mu bulamu bw'ensi. Ekya success ya Alex mukulu eyigiriza bannabitone bonna nti wowangaalira oba ensi mw'obeera ne bwebeeramu okusoomoozebwa, naye bw'oteeka amaanyi mu kyokola n'okinyikiza n'oba wanjawulo, osobola okuyitamu n'ofunamu n'oyatiikirira n'okusinga abo abaakola bye wandirowooza nti by'ebyebbeeyi. Nze ndaba nga Alex mukulu mu ati gwe yasalawo okusoma, ku myaka gye yali asobola okusoma ebintu bingi ng'agenze mu university, naye ekkubo lye yakwata agasizza nnyo ensi, naye ne yeegasa n'okusinga bangi abaasoma ebintu ebirala bye twandirowooza nti bye bikulu ennyo ku nsi okusinga ati gwe yasalawo okuteekako essira. So ndowooza ekyokuyiga ekikulu nti buli kyokola kinnyikize.